Oli ku Ugandan lifestyle nze waswa Emmanuel mujebaleko jemukwasaganya mwebale jemukola balamusizako bana Uganda bannange jemusinzira mwebale obudde n'obuyambi bwe mutuweereza tusiima 0750818 18 16 Mulshid Sega wa namba y'essimu oyo oba otufuna direct ya nanga oba onfuna direct ntuba nga twogera ku nsonga z'okuleka ntuyamba bana Uganda bana Uganda bano mbasaba tubayambe ku kye tusobola okukola. Tetusola kuwayo uli omukyakulya wabula ate tusola okubawo ekitono ekiriwo oba okitegeera kakati neyongedde okutambula mu byalo gye ntambulira okwongera okunoonya nabagende ku Masaka Road kuno okwongera okumanya abantu baffe engeri gye babeeramu nina famiry gye nsinkaganya bayitirivu nnyo bayitirivu ddala nange bansobedde naye njagala mmanye lwaki bali mu mbeera gye balimu nnyabo nsanyusa okusanga nange ssebo oli otya nde bulungi ojja kunyongera ku ddoboozi katone amannya go gwani amannya nze nabuule maria nabuule mari maria maria oyina emyaka emeka 18 18 yeah. Nabuule maria wembuuza ekibuuzo nti osoma osoma nedda ssebo tokola otya sisoma lwaki tosoma obuzibu bwansimbi bwansimbi yeah. Okay, what is supposed to do to la kidasi? Senior 4. Senior 4. Yeah. Sente nezibula. Yeah. Maria. Ndaba wano gana bwentunulya omwendo gw'abaana bali wano. Bali musanvu ba. Yeah. Na oli wa munana. Yes sir. Bana abaana omusanvu basubira okuba ko taata ne maama. Yeah. Okulanga ni mbana bano era lwaki go tude nabo. Nkolanga baba wabwe kubanga bazadde batulekawo. Okolanga baba wawe kubanga bazadde bakola ki batulekawo abazadde babalekawo iye wili iye njako lusoko nyonyole mbulungi ntegere bulungi bazadde kibutegeza babalekawo tata ne mama ababwe ababo abange na abafefena abamwe mwenna iye tata wo ne mama wo babalekawo iye soko mbulire olwatu kabyatandika bitya tata yeso kogenda nitubera wao ne mama ni mama naye natuka kasera naye nagenda ngagenze nonya sente te yadda tata uo soko njaga tugende mpola tata uyo ani amanyage tata ange mwami kanyike Vincent kanyike Emmanuel mwami kanyike Emmanuel yeah. Yali akola mulimu ki yali makanika wa eno mu kitundu kya Finanziga Nanziga yali akolera yali kanika biki magali magali iye obulambo bwabiranga mu kakitawo wali bwalinga butya era bwalinga sibubi nnyo yali asobola okuba ekyokula n'ekyokunywa iye mwali musoma twali tusoma taata okubana obunabuna abaana azaalako bameka Zala kofu abana batano. Doso banso ongera muko. Oh no. Nawe. Nange. Okay, kati. Ate mama. Mama yali mulimi. Nakola mirimu gya waka. Iye. Yeah. Mama nyage yani. Ye namirembe precious. Namirembe precious. Iye. Obufumu bwa kitawo ne mama obwali butya ebbanga lyobadde nabo. Balinga tebayomba nnyo. Yakasera katuka ni bayomba mu katono au tata na agenda wamanya ko kuchaba tabula sachi manya nasina tuka katono bana bala benda basigadde kati ngona ndio kumpi brown noli ano buviri noli nono bana bafanagana bo bana bani baba leta bulesi tuba nga mama achali wabere nabo kati mama yalabe mbera tachajisobola na agenda nonye sente achenyala soko kumanya tebayinza kujonga tebene babayita. Bana ba muganda wa mama. Ba mama omuto. Iye. Yebo yali abaleta yagamba ki? Yagamba tachasobola tachayina bulungi sente naye agenda kunonya sente naye naye tetukyamulabako. Mama. Okay. Mama waba nabana yani amanyagawe. Yenakato Viola. Nakato Viola. Iye. Yajja nabana bano. Yabaleta di.
Omaka sobla gujjukira bulungi. Baluddewo wano ky'ogamba? Baluddewo kuba bwe babadde basomera. Onali mu kyakumeka kiyangagala. Ajjajja yogerera kilasi. Ajja kumbulira, njja kubatuukako. Kati nkyala nti njaga osooka okumanya. Ongambe maama wo ne taata wo, mwami Kanyike, ne maama wo mukyala Mirembe. Babaddengo nga ng'omwaka tebayomba? Iye. Mu kuyomba kwe tewamanya kyabayombya? Saakimanya nga we nali mwana muto, nali sobola yingira mu nsonga z'abantu bakulu. Bukyanga maama wo, so, njagala onkubira ku kifaananyi. Bwakya butya olunaku lwava ewaka? Yakya ne tuva mu nnimiro n'amala n'anaaba yaleka tufumbidde emmere n'agamba abaana bange ngenze nnoonya ssente nja kkomawo. Maama wo mukyala Namirembe? Iye. Yagamba atya? Yagamba yatuleka tufumbidde emmere n'agamba ngenze nnoonya ssente nja kudda. Nja kudda? Aye taata ye yafuluma atya? Taata ye saamanya. Kwe tewamanya nga gye yafuluma naye mbuuliraamu wali ogenze wa? Bwakiro bwakya ku makya. Samulabako. Samanya ngeri gye yagendamu. Walabira nga talabikako? Iye. Kakati taata ku butaata ne maama niyasooka okugenda? Taata. Waayita bbanga ki? Waayita emyaka ng'ebiri ne maama naye n'agenda. Taata amu yagenda ne waayita emyaka ebiri. Iye. Nga mbeera ne maama? Iye. Taata okuva lw'agenda emyaka egyo ebiri embeera yali etya ewaka? Era maama ye yali atuyiyiza ng'ekyokulya nga yatuweerera nga yiiya n'atufunira kye tulya. N'atuuka n'alemererwa? Natuuka n'alemererwa n'asalawo agenda anoonya ssente. Yabaga ki ogenze kunoonya ssente? Yabaga abagenzi zinoonya? Iye. Maama okuva lw'ava wayise bbanga ki? Bbanga ddene. Mwaka myezi nga munaana taddanga. Covid yatandika mu Febu? Iye. Covid agenda okuyingira nga maama waali? Edda, yali agenda. Maama bw'afuluma waddamu okusoma? Iye, nasigala nsoma nga tuyiiya. Ku ssomero? Iye. Ate bano? Nabo babadde basoma lwakuba kati Covid tetukyasoma tunyoonya ssente. Zinaatubeezaawo. Ng'omuzadde, kati si ng'omuzadde kati wafuuka muzadde, ng'omuwala omuto, njagala ombuuliremu maama agambye agenze kunoonya ssente. Essimu zadde amubeerako? Nedda tezikyaliko. Wamulindira okutandika okukirowoozaako nti maama yatulekawo zaalinga nnaku mmeka? Zaalinga wiiki bbiri kubanga yali ajjanga n'atulabako buli wiiki kati ezo ng'olwo takyajja wiiki nga bbiri ne nkimanya nti alabika yagenda takyadda. Mu wiiki bbiri ezo yasobola okukomawo yaleetanga ki? Yatuleeteranga emmere n'atuleeterayo kawunga ne tufuna kye tulya. Kati after 2 weeks. Dirwa olinda n'ogamba nti ninze nalinda nga sikya mbutuufu essubi ne linzigwamu. Njagala okubira ekifaananyi w'owulira otya nga otandise okulooza nti maama kati agenze. Era kasita nnalaba nga takyadda tulabako. Ne ngamba baganda bange tutandike tweyiye tulime nga ku kyalo tufune kye tunaalya. Mweyiye? Bano? Iye. Kati olugendo olw'okutandika okulabira abaana bano buno n'omusanvu njagala olutandika otya? Natandikanga nga tukeera we tuba tulina we tufunye we tunaakima amazzi ne tugenda ne kitukima we tufuna we tunaalima ne tulima ne batuwa ekyokulya ne batuwa ne kasente ne twebeezaawo. Amazzi nga makima nga gammeka olunaku? Twalinga tusobola okimayo ogw'omutwalo. Nga mugakibira ba ku kitundu kuno? Iye. Ne mufuna ekyokulya? Iye. Olunaku lwe lukeera ku makya nga Covid bw'abadde, abaana bano okeera obalowooleza ki? Keera mbalowooleza ki kye tugenda okulya ne tukeera bwe tuba tubasuze banne nga tulina gye batugambye okukola ne tukeera ne tukola ne tukomawo ne nnyo ne tunywa caayi ne mbayiyiza ekyokulya. Leero okuva lwe bwakedde mulina kye mwakedde okufunako? Tetulina kye twafunye. Okuva ku makya? Iye. Saawa zigendedde ziringa 8. Iye. Obalowooleza ki? Kati tugenda mala waneeno tufumbe ku buugi tunyweko. Bw'obunaaba mu sukaali? Nedda. Buugi obunaaba buwedde ekyeggulo kinaavaawo? Ekyeggulo tujja gweya kawunga tuyiiye. Akaliriwo? Iye. Emirimu gy'okyagifuna gy'oŋŋamba egyo gy'okukima amazzi?
mu kati emirimu gy'amazzi tegikyaliyo enkuba kati ketonnya kati tufuna kujja kulima. Gy'okulima egyo bw'olima olima wiiki efuna ssente nga mmeka? Wiiki bansalira busalizi lubimbi. Bagamba kati luno olwalimya tujja kuwaayo omutwalo basala busazi ne bampa ssente ze nkoledde. Bazikusasula zo? Ye bazeesasula. Bw'oba okoledde? Iye. Obukoowo obwo n'embeera ebeerawo giteekawa? Nkigumira kuba mba siina kyakola. Ennimbiro ezibuze? Nga leero ngaye tewali byakulya, ekitegeeza kye mwafunye lugendo? Nga tukwata ku ke twatereka kwe tulya. Kiki ky'owulira kikuluma ku mutima ky'ogamba butuufu kino kinzita kimalawo? Kubeera nga baganda bange tebalina kyakulya, tebalina byakwambala. N'okwebaka tebalina bulungi byakwebakako. Basula ku ki? Tulinayoyo obutundutundu bw'emifaliso bwe tusulako. N'obukutiya. Okay. Gwe ng'omuyizi yali asoma senior 4, abaana bazzeemu? Iye. Nga 15. Iye. Olowooza ki? Nabadde ngenda tandika genda kuyiga nviiri. Okusoma kwa senior 4 n'obanga okuvuddeko? Anti kati ssente zaabadde zaabuze. Kati nesalawo njiye ekyokola ekirala. Enviiri ogenda ziyigirawo? Eyo mu tawuni. Wafunye agenda zikuyigiriza? Iye. Ebyensasula bigenda babityo? Byakweyiya. Bagambye ssente mmeka? 300. Osuubira gajjawo? Nja kuyiiya yiiya. Njiiya yiiya n'ennima ze bwe nfuna baneno ne bagenda ne bapoota ne tukuŋŋaanyiriza ssente ne nsobola okugenda n'enjiga. N'osobola okugenda n'oyiga? Iye. Wow, emboozi gye muwulira y'omwana omuwala banna ebintu si byangu yadde n'akatono nsaba onzijukizeemu kuwangambe gwani nze nabuule Maria embeera gy'alimu bazadde bakeera ku makya taata yasooka okugenda myaka 2 ne babeerawo ne maama n'atuuka n'amugamba kangende manoonyeze ssente ne maama n'ayitamu alina baganda be 7 baalabirira abamu baana ba maama omuto be baali babasuulira wano ku myaka gy'aliko we basangidde nga banga bagenda kunywa buugi bwe balowooza okunywa omulimu gwakola kulimaalima ku byalo kufuna kyaliisa baana bwe bannayuganda abaliyo bannayuganda basinzira mu kugaba obuyambi munnayuganda akulaba omusaba atandikire ku ki atandikira ku kutuyamba tufune kyetulya baganda bange bafune engoye n'ebyokusulako tubeereko naffe mu mbeera ennungi eyeyagaza ebyokulya basobola bikuleeta n'obiri omwezi ne guggwawo ne biggwawo naye kati kyembuuza ebinaddako bonno bijjawo kati awo wetuba tujja tutandikira naffe okweyiiya kubanga era tufune abazeese ne batuyamba olwolumu Nabuule embeera gy'olimu yeyungula ezziga awaka wano we muli wani wa taata yaleka aguze bobo empapula ni azirina taata yennyini singalukera ku makyanga yabatunda tetumanyi gye tudda kuba tuba tetulina kyakola singa ebaayo omuzira kisagamba n'agamba nti bannaye ku baana abo mpaako omuba mpaako babiri mbakuyambeko osobola obbawaayo edda kisebo njagala babanyambire wano mbeere nabo baganda bange sagala banveeko kundekawo anti oyinza okweyagala obeera nabo naye ng'ate obusobozi tobulina olina agamba nti kambala biyimba kono kamuteeka entebe omula kamuteeka egindi ng'owuliziganya nabo mbeera njagala mbeera nabo wano owulira nga tewandyagadde bakuveeko iye wakabalisiza myezi emeka okuva maama oyo yagenda myezi 8 nze mbalabirira gwobaliisa iye osobola okukoola ku maama gy'ali n'omugamba maama komawo nandisabye maama yonna gy'ali oba tuwulira komewo tetuli mu mbeera nnungi yogera amannya ge mutala namirembe precious
akomewo yonna gyali na fena tumwetaaga twagala atubeererewo. Muwala we gwani amunoonya? Nabule Maria. Ate taata? Mukyala Kanyike Emmanuel. Mwami Kanyike. Mwami Kanyike Emmanuel. Yonna gyali. Ajja tuyambe batubeererewo na fena twagala bbeera feka nga batalina batuzaala. Ate maama wa bano? Mugwamita mukyala Nakato? Mukyala Nakato oyo ye. Simanyi. Byakusobera. Embeera gye tulimu gye mulabako gyeno egenda maaso bigambo bikugwako ne bikusobera. Kati maama newe nakuyita maama kuba kati abaana gobalabirira. Bwe mba nsaze okutetenkanyiza akalimu osobola okukola? Sinatuuka kola kuba njagala nsooka njiga enviiri mmanye nti nziyize. Nanti katoyinza okuba tonayiga nviiri naye ng'ate waliwo akalimu akasobola okufunira akasente. Nga nkakolera kuno ku kitundu nga bwe mbalabirira. Yensobola okukakola. Singa oli agamba nti nze nyinayo emitwalo gyange asatu oyinza okukola ka bizinensi. Nsobola okukakola. Kuba saagala nkuwa ebyakulya bya mwezi gumu ate mubundebunde emyezi egiddako. Nsobola okukakola ne nkatandikawo ne katubeezaawo. Oyinawo kyoma nkyoyinza okukola kuno ku kitundu okiddukanya n'ofunamu ekyokulya. Nga ki ku kyalo kuno ky'olaba? Kwezo sente zobera mpadde. Bwe mankute emitwalo gyange asatu ne ngateekawo ku mmeeza egaagaago abaana banoonyeza ekyokulya. Tutandikawo akadala ne tuteekako ebintu ne tugenda nga gukula mpolampola ne tufunamu. Abantu tuzze kuno kwebali abasobola bbirya ebintu tubwe bityo. Iye. Nga binyaanya. Iye, bbiringanya ebyowe bityo. Bumalirivu ki bw'olina ku mutima bw'ogamba nti mbutuufu abaana bano andyagadde mbalabirire? Era mutima kigwe wafuna nga bazadde bamaze okukulekawo. Kiki ekiggumya buli lw'okeera n'ogamba nti mbutuufu nja kufaafagana nakyo? Nagamba yadde ndi mwana muto naye nnyina okukolerera bato bange babeere obulungi. Yadde tukulidde mu mbeera nnungi njagala tubeereko obulungi. Embeera mwagikuliramu nga nnungi emabegako ne kati neefaafagana? Kati njagala tuddeyo ng'embeera bwe yali. Okay. Singa Museveni alangirira nti okusoma kuzzeemu. Iye. Abaana bano batandikira ku ki? Situmanyi kubeera tusooka ne simanyi. Kuba kati tetulina sente ze tuyinza kugamba nti baddeyo ku ssomero tewali sente. Buli lw'odda awo future kijolengera mu baana bano? Kubanda bange omugugu ogulina. Malawamu future nnene nti nsobola okubayamba nabo ne batuukeyo mu maaso ne bagamba baba waffe ye yatuyamba. Ne bajjukira nti nze nabayamba ne batabeera awo. Kubeera nga bano abaana abalala banyuma bakulu baabwe. Wow, courageous oba courage omukyalo ono nabule Maria gy'alina ku bato be. Mbegayiridde, sibegayiryangako, mbegayiridde. Omwana omuwala ono myaka mito nnyo abadde mu senior four, amakaba agamulekera. Kino kiraga nti waliwo obuzibu mu ggwanga muno, oba ddala nno. Wali tubaddenga ku bintu bya basajja kudduka ku bakazi. Wano omukazi ne yatuse n'adduka ku baana be. Naye nga lwaki omukyala andize ku baana kitegeeza embeera ekalubye oba efuuse enzibu ddala? Anaye ebizibu byakusobola. Abaana bano balya mmere yenkana ki olunaku? Bwe mba afumbye mukyere kiro nga ze balya ekyemisana. Si gwe mutwalo n'ekitundu? Iye. Naye ku busobozi busobola bafunirako kyenkana ki? Obusobozi bwange tetutera kulya wano mukyere. Tutera kweyiyizeyo mukyalo ne batuwa ku kyetulya. Nga biki batuluba mukyalo? Kawunga, lumonde, ebyowe bityo. Byo bye muli ebyako enva? Nedda. Tunywerako amazzi. Buli lwe mulya? Iye. Buli lwe ofunayo akawunga? Nga tufunirako n'amazzi nga tunywa ng'olunaku lugenda. Nga mulinda ate bigenda kuddako? Iye. Ku buugi bw'ongambye munda bw'olinayo n'akawunga byenkana ki? Kati wasikaddeyo ebikopo bitaano. Bye biriwo? Iye. Bwe bigattagatta mu izo bia leero nga byoddewo? Iye. Kati ebintu ng'amanda mugaggyewo? Tetukozesa manda kuba tetusobola manda. Tuyiyiriza buku. Mu buggya wa? Mu nsuku z'abantu gye tulimira.
Mugenda muita itamu. Iyo. Oina olubimbi lutegesele ogenda okulima maasa. Olubimbi? Kati sina yo olubimbi lwengama nti luno lwengendo lima. Kati ndia obubezi. Osuubira kulufuna nti. Njagala nsuubira dufuna nga mazze okumanya nti kati nsobodde oyiga enviiri baganda bange ne mmanya nti kati nkola basoma ne mbabeezaawo. Nange. Bizibu nnyo. Sebo, oli otya? Ndi. Amanya go gwani? Mulindwa Charles. Mulindwa Charles? Taata aliwo? Taata yagenda. Taata yagenda? Ani akukuuma kati? Ani abeerawo naawe akuleetera ekyokulya? Ani abayiza ekyokulya? Nabuule. Ani? Baba Nabuule? Walidde ekyokuva ku makya? Tewali. Sabuuni anaaba ye mulinawo? Nedda. Sabuuni anaaba tewali gwani? Nekizadde atandaana bbala emukasa. Amanya nga olina 85. Gwani njogera mpaako nga 2. Kizaani? Kizadde auto. Kizadde auto. Olabika odda ku balongo be baliwa? Be banuuli. Nakato? Oli otya muganda wange? Yeeni. Obulamu bugamba ki? Yeebuli. Ebyokulya wafunyeyo ku ky'olya mwannyinaze? Nedda. Nkuwe kyakulya ki? Mukyere. Mukyere gwe gw'olowoozaako. Omaze ebbanga ki nga togulya taata? Nabuule. Abaana amaze ebbanga ki nga tebalya mukyere bano? Bagenda myezi ng'etaano. Owuli oyagala ku mukyere oguyoya? Bambi. Maama aliwa? Yagenda. Yagenda. Kati obeera wootya? Baba yakuuma? Sabuuni yemufuna mutya? Sabuuni we tufunye yaka ebitaano ke tukozesa bwe kagwawo ne tugira nga tubeerera ka. Ne munaaba amazzi amakalu? Yeah. Semberako omuvubuka kyangu owooli gwe njagala omukuluko. Come here. Tuula akawo katono. Gwe njagala otuule. Oli otya? Yeni sef. Gwani? Nze namugera Nicholas. Nicholas? Yeah. Gwe mukulu w'ababirye? Iye, iye sef. Nina kato? Iye sef. Baliwa ba mama wa mwaliwa? Mama tetumanyi gyali. Yabayita muli ba myaka emeka wano? Yatuleeta nga nze nina emyaka nga 10. Kati oyina emeka sef? Nina 14. Ekitegeezo omaze emyaka ng'ena wano? Iye sef. Okuva lyakuleeta wano waddamu mulabako? Nedda sef. Taata omuwulizaako? Taata. Nakoma simanyi. Toyina ky'omanyi kati? Simanyi sina ky'emanyi. Njagala ombuulire muko. Okuva mama wa wano weyagenda mukyala nimira mirembe. Mubeerawo mutya? Tutetenkanya ffe ne tugenda ne tupoota n'oli omulenzi oli. Mupoota wa? Tugenda ne tufunaafunayeeyo ku busayidi bwe tupootaako. Gwe ng'opoota? Iye sef. Bakuwa mmeka lw'opoose? Bampaayo 15,000. Tebakuluma? Olwo olumu n'olumu ensanga abatalina kisanga bannuma. Nga bakuluma? Iye sef. Ebyokusoma wabivaako? Ebyokusoma nabita. Lwaki wabita? Mbeera? Mbeera. Yagaana? Yagaana. Abantu bange basaba kuyambe ki? Batuyambe? Tuddeyo ku ssomero. Muddeyo ku ssomero? Iye sef. Kyekisinga okulumya omutwe? Kyekisinga okunnuma n'okwambala kwennyini. Ate okulya? Kubako kukulunya ate? Okulya n'okulya banaye batuyambe nnyo. Basabe. Banaye bannayuganda abatuuliriza. Bagambe n'eddoboozi ery'omwanguka. Banange bannayuganda abatuuliriza. Kazina kakutte. Tusaba mutuyambe. Tufune tutandike naffe osoma tukooye okutuula ewaka. Ate ekyokulaba sooka okyogereko? Banaye tusaba tubakubira omulango ogw'omwanguka. Mutuyambe tukooye okulya ebiwunga ebikalu n'ebiwogo nga tunywerako amazzi n'omunnyo gwennyininnyini tetugufuna. Temuba nago? Tetuba nago sebo. Tetufunyeyo tulyayo ku bidoododoodo ebyo ebiri awo. Biri bye nnengera bye munoganoga? Tunoganogako. Muganda wo ono ayita mu mbeera ky'obba beezaawo kuba kati gw'oli mukuluko sootunnyonnyolamu. Muganda wange atetenkanye nnyo. Kena n'alima. Ffe ne tugenda ne tuba tufunyeyo okupoota ne tukima ku mazzi. Okay. Sef. Ne mutetenkanya ne mubeerawo? Ne tubeerawo ne tusobole olabirira baganda baffe abato bano abatasobola bo kwetakulira. Mwe ne mbayiyiza ekyokkola? Ne tubayiyiza ekyokulya.
Pozi wangambe kwani? Nze namugera Nicholas. Namugera Nicholas. Bano wangambe batobo. Muli wano temanchi dako. Temanchi chidako. N'obulimu bwennyini tebukyalabika. Tebulabika. Abantu corona tebakyalina tetukyalina busaiti kwetuzimba. Mubeerawo nga mutudde. Tubeerawo nga tutetenkanya kukima ku mazzi. Funayo okubulimulimu koza motoka z'abantu. Yes. Baba ngambye nti olwaleero ekyokulya kyo temanyi wakukijja. Yes. Kati aha. Tetumanyi kuba leero. Tewali pulani yonna. Ndaba engeri ya matafali anagakuba? Matafali go galuddewo nnyo ebbanga. Gamaze ebbanga wane? Kuleka tunafe twali tutaddewo obutafali obwo bwolengera, fe twali tubukubye. Naye n'ebigaanira awera? Nibulemera awo, fe twali tubukubye fe ng'abaana. Buli obugoye bwani ku waya? Buli obugoye eyesuuka ya baaba waffe. Sebo semberako? Come. Sembera ko tula ko wano wansi katono to tula ku mwana gwani anya gange nze kaonde Ronald ani kaonde Ronald yeah mama wa utata huyo yani je mwami chalisi ono go bangambi kanyike yeah Emmanuel yeah ye yabaduka ko ne mama yeah onsabati ne bana yuganda roba sabati tubasaba okufuna obuyambi obuddayo ku ssomero n'okufuna ku byokwambala n'ebyokusulako. N'ebyokusulako? Osula ku kikulya. Tusula ku mufaliso maama gwe yali atulekeddewo. Gwe mugwako? Ekyokulya kyekisinga okubeera ekizibu? Ye. Okay. Bannayuganda bagambe, ky'osaba? Bannayuganda banange tusaba obuyambi mwonna gye muli. Tuddeyo ku ssomero tufune n'ebyokwambala n'ebyokusulako. N'ebyokulya. N'ebyokulya. Kale ongambe gwani? Kaonde Ronald. Soko veyo ndabe ku mulongo oli kubaali kati ye muto wange omulala. Mulongo soko gye wamma. Ezina emboozi z'abalongo gujjo zitegeera obulungi. Oli otya babirye? Amannya gange ze bampita Wasswa. Ontegedde? Anti Wasswa abeera mulongo. Kitegeeza ndi baabawo. Maama aliwo. Simanje yalaga. Tomanje yalaga. Ee. Bya kusobera nawe. Ee. Nguwe yoji. Mwanji. Decho kulia. Ee. Wali decho kuwa kumaja. Te wali. Ukakasa kuzino saamu saamu. Chile kuzi wakala mele. Bane ono mulo ongo Bana balongo sabatu bayambi. Biye, nze Wasswa kati nakatu joli, oba Saalongo, oba Naalongo, wano waliwo baganda baffe. Bano balongo. Nsaba busabi alina kyalina nga mulongo, tekibateerewo bannange. Mbasimbye gayiridde. Abalongo bano, bagamba abalongo balina kulira mu maka n'emu ne bano bakulira bweru. Kubanga bazadde baabwe baabula. Okiwulira. So ye mbeera gye tuliko bayitirivu nnyo toyinza bamalawo. Mutuufu si byangere n'akatono. Nabuule. Njagala osembyeyo ng'okuba omulango gw'omwanguka eri munnayuganda ku nsonga ya kamere. Bannayuganda bannaffe abali eyo tusaba mutudduukirire mutuyambe tufune ku kyokulya kusingira ddala ekyokulya kubanga omuntu atalidde tasobola kubeera mulamu. Tufune ku kyokulya n'ekyokwambala ne kye tusulako. Naffe tubeereko obulungi. Ensonga bagiwulidde? Yesebo. Nkakasa bajja kukudduukirira. Tunasanyuka okufuna obuyambi bwabwe. Bajja buleeta. Omukyala yoyo Nabuule Maria yalina obuvunaanyizibwa bwa bano obunabona be mulaba wano. Bonna nga we bali. Famire taata ne maama baamuddukako. Taata waddukira mu maka ne maama n'adduka ewaka embeera eba etabuse. Embeera buli kimu akinyonyodde. We need food. Kyekisookerwako alina ebyokulya bireete tuwe bano abaana balye alina akalimu kasobola okuwa omukyalo ono tukamuwe ayambe batoobe kubanga alina courage obumalirivu to make sure nti abaana bano bafuna kye balya bakera kutetenkanya kulima kutoba
abade candidate musinia 4 nyale bikanga abivuddeko kubanga atayina option yo tacha ina option yo kujja ko focusinga kuba tobe asoke bakole chi bariye banywe bebake nze waso Manuel ku 0750198811 family eno tubeko kitujidukirira nga kikwata ku kyokulya ekyo kyo nkisaba mu bwangu abakirinda banne mu kimpereza abaana mbawa kamere mbega iridde buno buvunanyizwa bw'eggwanga bwaffe abatuvako mukimanyi ne katulina okweyama nga bannayuganda buli omu woli kukubira omulanga yamba omwana w'eggwanga bannange ensembera gye nsanze wakasi nnungi.